Jibade miranga na kwazirana Omugenzi Xavier Francis Kitaka omutandisi wa MTK kampuni enkozi yeddagala lyabantu n'ebisolo emukuzasoka mu Uganda ng'agalamizibwa mu nyumba ye y'oluberera mu maka ge Bunnamwaya mu ssaza lya Ssabasajja erya Kyadondo. Wabadde w'ekifo ekyategekeddwa obulungi omuteereddwa ekifaananyi ky'omugenzi nga kyetoolozeddwa ebimuli kubanga kyakakasiddwa nti omugenzi yafudde Corona era ensonga lwaki kesi yetereeteddwa mu kifo kino. Kesi omubadde omulambo gw'omugenzi ereeteddwa mu kaseera ka kuziika ku ssaawa nga 9 n'ekitundu wakati mu bukuumi bw'abasawo balina okuziika omuntu abafudde Corona era okuggyako abasosolodooti abasaamusaamu n'ab'enganda abatonotono bokka be batuuse ku ntaana. Wasosewo kitambiro kya missa mu maka ge kikulembeddwamu Chancellor w'essaza ekkulu ery'e Kampala Father Pius Malese Ntumbwe wakati mu kwewa amabanga eri abo bonna abeetabye mu missa eno ng'ayambibwako Father Joseph Luzindana n'abasosorodooti abalala. Kisalo nnyo okulaba ng'Obuganda bufiiriddwako ate omuzzukulu yenkanidde wano. Empologoma ya Buganda yaweereza obubaka bw'okusasira eri ab'enju y'omugenzi n'ekika ky'emmamba era nga bwasomeddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kusabira omwoyo gw'omugenzi ku lutikko e Lubaga. Obubaka obw'okusasira okuva omutaka Gabunga ow'emmamba ekika omugenzi mwasibuka bwetikkiddwa Saudi Nsubuga Sserwawudde akulira olukiiko oluzimba nkajja ekifo ekigenda okuba etterekero ly'ebikwata ku kika ky'emmamba ekiri mu kuzimbibwa akaseera kano. Nsaasidde nnyo omukulu Kyasiriiso n'ab'ennyumba y'omugenzi bonna. Omugenzi ajja kusigala ng'ajjukirwa olw'ebirungi entoko byakoledde ekika. Ennyumba eno bawagizi nnyo mu by'emizannyo. Ekiraamo weekiri naye bwebaayo alina ekirala kireete wa mwami Ssenkandu we wa mwami Ssiriiso oba olina ekiwandiiko kireete mangu mu bakulu bange abo oba si ekyo okuuma emirembe gyo. Omukungu Emmanuel Katongole akulira Quality Chemicals mu kwogerako eri abakungubazi ku lwabako agambye nti omugenzi afudde ayagala bazuule eddagala ly'ekirwadde kya kookolo kye yeeyamye nti baakukituukiriza. Wayagala nnyo tukole eddagala lya kansa ng'okyali mulamu tujja kukola kyonna ekisoboka nti tulikola. Kitaka is a saint because he loved God and all a lot of evidence is seen. Babantu abagadde okuziika bakulabidde busukka kikomera ng'abamu balinnye miti okulaba ekibadde kigenda mu maaso olw'ebiragiro n'obukwakulizo obwateekebwa mu Minisitule y'ebyobulamu. Amabuga gasuba mu bukadde 2000 ab'enju y'omugenzi basazeewo ensimbi zino zisibwe ku pulojekiti omugenzi gy'abadde ataddeko omukono ey'ekereziya ya St. Javira ebadde eri mu kuzimbibwa mu kaseera kano. Tutula nga famire ne tugamba sente zonna ze tugenda okufuna okuva mu mabugo tugenda ziwa St. Javira Church okulaba nti bagimaliriza. Francis Xavier Kitaka ye mutandisi wa makoliro agasooka okukola eddagala mu Uganda n'oluvannyuma bwa Afirika era nga wafiiridde ku myaka 86 abadde ne kampuni okuli MTK Sipula Quality Chemicals Uganda wamu ne Quality Chemicals Uganda Limited eye Katwe. Mark Jackson Kasule, BBC Telefaina, agesigika mu kiro lyo.